Abakozi b'abijjudulo w'omu Kampala Sudiro Lupaleria abakolera ku woteeri ya Speke wano mu Kampala basaze akajegere ne beediima ng'entabo eva ku kya bakama baabwe okubayisaamu amaaso. Bano bategeezezza nga bwe balimbibwalimbibwa nti bajja kusasulwa mu ddoola kyokka nga kino si bwe kiri. Nga basuubizibwa n'okubajjanjaba nga balwadde ekintu ekitakolebwa. Tebakuwa transport, tebakola ki, medfomu zizino. Bazintuma butumi namala zireeta wano tebampa wadde n'ekikumi. Myaka ndigenda mu myaka kumi. Batujerega bujerezi, batukozesa. Batukozesa, batumala amaanyi. Baleta abanna Kenya. Wait, bagoba abaana abanna Uganda wano. For over what? For over 7,000 shillings namugoba mbu amuna azibye. Tebatuwa bujanjabi. Buli omukozi bamusasula 18,000 ne bosi waffe yagamba mbu omukozi asookerwako afuna dola 10. Dola 10 obviously kibanga ng'emitwalo 28,000 or 25,000. Dola bw'ebeera wansi naye nga si bwe kiri. Oluvannyuma bakama baabwe bategedde nti teri kitambula mu bitongole byonna ebya wooteri kwe kusalawo okujja okulaba okubadde. Bano basabye abakozi beevumba akafubo okuteesa ku nsonga zino naye nga tebaagala mu bannamawulire ekintu ekireese akaleega bikyamu. Wabula oluvannyuma bakkiriziganyiza ne bannamawulire ne basigala ebweru olukungaana ne lugenda mu maaso. Akulira wooteeri eno Chetan asabye abakozi bamuweeyo sabiiti namba ensonga zaabwe azikoleko. See what I'm telling you, everyone has agreed now here about your demands. So can you request, I request you people to join and give me 1 week's time and you can meet and we can proceed. What else I can, you cannot decide on the street. Wabula omuduumizi wa poliisi mu kibuga Kampala Henry Kintu asiimye abakozi bano olw'obukakamu bwe balaze nga bagezaako okuggusa eddoboozi lyabwe. Webaza nti bakuumye emirembe tebabadde violent. N'ekirala nga nsaba management ya hotel ekkirize nti abakozi balina ebizibu byabwe era bateekewo embeera esobola okubasisinkana bababuulire ebizibu byabwe basobole okubimala. Ekyo nsuubira nti no kyekiyinza okukola ki, kyekiyinza okuleeta emirembe. Abakozi bakkiriza okudda ku mirimu gyabwe kyokka abamu ne bagaanira mu lugya lwa wooteeri eno. Nakyanzi Hasfa, WBS TV.